lwa kigendererwa. Okuzaalibwa kwo kulimu omukono gwa Mukama. Tugenda kusinga okwetoola nnyo mu kitabo ky'Abalamuzi essuula 13. Agambye bw'ati: awo abaana ba Isirayiri ne beeyongera nate okukola ekyali mu maaso ga Mukama ekibi. Mukama n'abagabulira mu mukono gw'Abafirisuuti emana. Era waliwo omusajja ow'e Zola ow'ekika eky'Abaddaani, erinnya lye Manowa, ne mukazi we yali mugumba n'atazaala. Malayika wa Mukama n'alabikira omukazi n'amugamba nti, laba nno oli mugumba so tozaala, naye oliba olubuto era olizaala omwana wabulenzi. Olwokuna, kale nno weekuume nkwegayiridde, oleme okunywanga ku mwenge newankubadde ekitamiiza, so tolyanga ku kintu kyonna ekitali kirongoofu. Olwokutaano, kubanga laba oliba olubuto era olizaala omwana wabulenzi, so akamwano tekayitanga ku mutwe gwe, kubanga omwana aliba muwonge eri Katonda okuva mu lubuto, era yalitanula okulokola Isirayiri mu mukono ogw'Abafirisuuti. Kanze mu Olwokutaano. Kubanga laba oliba olubuto era olizaala omwana wabulenzi, so akamwano tekayitanga ku mutwe gwe, kubanga omwana aliba muwonge eri Katonda okuva mu lubuto, era yalitanula okulokola Isirayiri mu mukono gw'Abafirisuuti. Olwokutaano gwe mutwe gwaffe. Samusooni okuzaalibwa kwe yazaalibwa lwa kigendererwa. Ekyogera kya leero kisinzidde nnyo mu ky'Abalamuzi okulaga nti okubeerawo kwaffe kulimu omukono gwa Mukama. Okuzaalibwa kwa Samusooni kwali kwa kigendererwa. Malayika wa Mukama yajja n'asisinkana famire eno ey'omukazi eyabulwa edda omwana, n'asisinkana famire eno eri mu kweraliikirira, n'asisinkana abantu abaali batabuddwa. Naye malayika bwe yajja, bw'onooba ogenze nga osoma mu maaso wano, ojja kulaba nti omukyala yategeeza bbaawe n'amugamba nti, waayi, omusajja azze n'ansisinkana, era bw'ansisinkanye n'ampa amawulire amalungi, n'antegeeza nti tujja kuzaala omwana w'obulenzi, era omwana oyo yalitanula okulokola abaana ba Isirayiri mu mukono ogw'Abafirisuuti. Tugenda kweyongerayo mu maaso mpola mpola. Olw'omunaana. Awo Manowa n'alyoka yeegayirira Mukama, n'ayogera nti, ayi Mukama, nkwegayirira, omusajja wa Katonda gwe watuma ajje gye tuli. Olwokubiri, atuyigirize bwe tulikola omwana agenda okuzaalibwa. Olw'omwenda. Katonda n'awulira eddoboozi lya Manowa, malayika wa Katonda n'ajjira omukazi olwokubiri bwe yali atudde mu nnimiro naye. Manowa bba teyali naye. Uliza Olw'ekkumi. Omukazi n'ayanguwa n'adduka n'abuulira bba, n'amugamba nti, laba, omusajja andabikidde eyanjijira olulala. Manowa n'agolokoka n'agoberera mukazi we, n'ajja eri omukazi n'amugamba nti, gwe oli omusajja eyayogera n'omukazi? N'amugamba nti, nze nz'ono. Olw'ekkumi. Manowa n'agamba nti, kale nno ebigambo ebyo bituukirire, omwana alifaanana atya, n'omulimu gwe guliba ki? Buli muntu yenna eyazaalibwa ali ku planet Earth, buli muntu yenna eyazaalibwa, oba ng'oli mu Uganda, oba ng'oli mu Uganda, oba ng'oli mu nsi ki, Katonda ayina ekigendererwa mu kuzaalibwa kwaffe, ayina ekigendererwa mu kubeerawo kwaffe. Oyinza okubeera eyo ne weenyooma, oyinza okubeera eyo n'olowooza nti ndi munafu, naye famire eno ekigambo kya Mukama bwe kyabatuukako, beetaaga okumanya omwana bw'alibeera, baayagala okumanya omwana omulimu gwe guliba mulimu ki. Naye kubamu akafaananyi eggulu bwe lyakuŋŋaana, Mukama Katonda yennyini n'asindika omubaka
malayika n'ajja butereevu ku lwa famire eyo okubanga waliwo okuyambibwa. Abaana ba Isirayiri bali baboneyabonedde emyaka 40 nga beetaaga omulokozi, nga beetaaga okuyambibwa, nga beetaaga okutaasibwa. Mukama n'agamba nti tugenda kufunayo omujambula, omusajja omuzira. Ekitabo kino kiyitibwa eky'abalamuzi olw'ensonga nti baabanga balamula Isirayiri. Kati famire eno neerondebwa, ate eggulu likakasa nti agenda okuzaala mugumba. Talina baana, naye wadde mugumba, Mukama asuubiza nti yalizaala alirokola abaana ba Isirayiri mu mukono ogw'Abafirisuuti. Tugenda genda mpola ate nga bwe tugenda ku sipiidi. Katugende ku lunyiriri olwa 25. Nga tetunatuuka ku lunyiriri olwa 25, bw'ono oba ogenze mu maaso ojja kukisanga nti baateekateeka ekiweebwayo ne bakiwaayo eri Mukama. Era nga bawaayo ekiweebwayo kino, malayika yayambukira mu muliro. Awo ne bongera okutegeera nti omuntu gwe twali tudiiringa naye muntu munene. Olwo nno omwana yazaalibwa. Katugende ku lunyiriri olwa 24. Agambibwa ati omukazi n'azaala omwana wa bulenzi n'amutuma erinnya lye Samusooni. Omwana n'akula, Mukama n'amuwa omukisa. Omwoyo gwa Mukama ne gusooka okumusindika mu Makenedani wakati w'e Zola ne Esitayoli. Omwana ono bwe yazaalibwa, olw'okuba nti no yali mu nteekateeka eya Katonda era ey'okulokola eggwanga erya Isirayiri, omwoyo wa Mukama yamutwala. Omwoyo wa Mukama bw'atwala omwana ono yakola ebintu bingi eby'amaanyi era eby'enjawulo era ebitali bya bulijjo. Era mu maaso bwe tugenda mu ssuula eya Kyabalamuzi, essuula 15, ebimu ku bintu omwana bye yakola, akabonero akalaga nti ekyamutonzesa kyabaawo, ekyamutonzesa yakituukiriza, era ekyamutonzesa omukono gwa Mukama gwamulingako okulaba nti ensonga zonna zituukirizibwa. Katugende mu Kyabalamuzi essuula 15 tandise n'olunyiriri 15. Wuliriza. N'alaba oluba lw'endogoyi olubisi, n'agolola omukono gwe n'aluddira n'alussa abasajja 10. 16. Samusooni n'ayogera nti oluba lw'endogoyi entuumo n'entuumo, oluba lw'endogoyi lwazisiiza abasajja 10. Awo olwatuuka bwe yamala okwogera n'asuula oluba okuva mu ngalo ze. Ekifo ekyo ne kiyitibwa Lamasuleki. 18. Ennyonta n'emuluma nnyo n'akaabira Mukama, n'ayogera nti otuwadde okulokoka kuno okunene n'omukono gw'omuddu wo, ne kaakano ennyonta enenzita n'engwa mu mukono gw'abatali bakomole. 19. Naye Katonda n'ayasa ekinnya ekiri mu Leki, amazzi ne gavaamu. Awo bwe yamala okunywa, omwoyo gwe ne gumuddamu, n'alamuka, kirwava lutuumibwa erinnya enkakole oluli mu Leki okutuusa leero. Omwana ono ebigambo Katonda byamwogerako byatuukirira. Era okumanya nti byatuukirira, yagenda n'akwatibwa Abafirisuuti Bayisirayiri banne ne bamugamba, lwaki otunaawuliza entalo mu Bafirisuuti? Lwaki tomanyi ti Abafirisuuti be batufuga? Ne bamusiba emiguwa mu ssuula 15 ne bamusuula mu lwatika mu lwazi. Kaakati omwoyo gwa Mukama yamukkako, obugogo bwali musibye ne bukutuka. Bwe bwakutuka n'akola eky'amaanyi, n'akwata oluba lw'endogoyi n'asanya abantu 10. Naye bw'amala okukola ebyo byonna eby'amaanyi era eby'entiisa, ennyonta n'emuluma. Ennyonta bw'eruma Samusooni, Samusooni alina akagambo kayogera mbu oluba lw'endogoyi lwensiza abantu entuumo n'entuumo, bensiza abantu bano 10, ng'alinga alaga nti omukono gwe gwe gukoze. Naye jjukira, omwana yazaalibwa lwa kigendererwa, era ekigendererwa ekyo Mukama nga yakiriko, nga yamuli mu mugongo. Mukama n'ayagala alage Samusooni nti nze nkoze. Samusooni n'akijjukira, n'enzita n'engwa mu mikono egy'abatali bakomole. Kaakati
ekyo kikabonera akalaga nti Samusoni teyaliwo ku bubwe era teyakolanga mu maanyi ge. Mukama n'ayasa ekinnyamulwazi, Samusoni n'afuna otuzo otw'okunywa n'alamuka. Kitegeeza ki? Waliwo omukono ogwamuliko, era Samusoni Mukama yamujjukiza nti tewali kyokola ku lulwo wabula nze nkola. Olwaliwo kye navudde njagala tuyige ku kigambo kyo nti naffe abaliwo leero twazaalibwa ku lw'ekigendererwa. Yonna gy'oli toliyo bubeezi. Byonna by'okola tobikola ku lulwo. Byonna by'otuuseeko tobituuseeko ku lulwo. Naye mu by'okola Katonda waali okulaba nti ekyakuteesa ku nsi kituukirira. Katugende mu kitabo kya Nnabbi Isaaya essula 43 onyolo 7. Isaaya essula 43 onyolo 7. Tugenda kulaba kiki Bayibuli kyegezako tunnyonnyola. Tulabye ku Samusoni, tulabye ku byamutuukako, tulabye ku bigendererwa ebyali mu kuzaalibwa kwe, tulabye nti eggulu lyatuula ne lisindika omubaka, tulabye nti yalondebwa famire eyo okubanga yegenda okuyitibwamu okulokola abantu abonyebonye emyaka 4. Kati nowulira olunyolo olw'omusanvu agambye nti buli muntu eyatumibwa erinnya lyange era gwe natondera ekitiibwa kyange, nze namubumba weewaawo namukola. Kakati katusooke tuve ku Samusoni tudde ku mmwe abali kakati eyo mu Bugama. Tuve ku Samusoni tudde ku bantu abakwetoolodde. Tuve ku Samusoni tudde ku bulamu bwaffe. Njagala okutegeeza leero nti watondebwa lwa kigendererwa. Katonda alina ekigendererwa mu kubeerawo okwo. Nze namukwano gwange bwe twali nga tumina ebyokuyimba ne tukolawo engeri ya fundraising n'okuŋŋaana, ne tumunya nti ssebo ekizibu kyaffe tulina twagala tufune kompyuta, era kompyuta etuyambeko mu kutambuza omulimu gwa Mukama abantu bategeere obubaka. Kaakati n'atuwa kompyuta. Kompyuta bw'agituwa ne tuteekako programs ku kompyuta eyo ezijja otuyamba okutambuza omulimu gwaffe gwa music. Olwokuba nti tuli mu music ne tuteekako gye tuyita shampoo burning studio, ne tuteekako n'ebintu ebirala ebigwa mu line ya recording, okuba nti kompyuta eyo etugasa. Lwaki? Kubanga yatuweebwa ku lw'ekigendererwa okutambuza music waffe, ne twokesa CD ne tuzigaba mu bifo ebyenjawulo. Era abantu bangi ne bafuna obubaka. Kati kye njagala okutegeeza nti gwe okubeerawo okwo ffe tuli kompyuta za Katonda. Oba ng'oli mu Bugama, oba oli mu Uganda, oba nga tugeze oli eyo oli ku kyeyo, oba oli mu baana bali mu biyumba, Katonda alina ekigendererwa mu kubeerawo okwo. Era alina ekigenderera lwaki wooli. Kyova olaba mu Zabbuli ey'E139 agamba nti okukolebwa kwaffe kwa kitalo. Ebitundu byaffe byakolebwanga buli lunaku byawandiikibwa mu kitabo kya Katonda. Katonda bwe yali ng'azimba obulamu bwo okubeerawo, alina programs ya installinga ku bulamu bwo. Abamu yabawa obuyimbi, abamu n'abawa kwogera ku mikolo, abamu n'abawa nga basomesa, abalala n'abawa nga bayinginiya batuyamba mu radio, abalala n'abawa nga bayiiya ebintu ebyenjawulo, bawa ebifo bya kkanisa, abalala n'abo bawa budinkoni. Atufunda lwa kigendererwa. Ate mu lw'ebigendererwa ebyo tubikozese omulimu gwe gubenga gutambula. Kati bw'oba ng'oli eyo ng'olowooza nti ndi bubi, ng'oli eyo olowooza nti nasoberwa, olowooza nti ebintu biganye, Katonda ayagala okukutegeeza nti akulesewo lwa nsonga, akulesewo lwa kigendererwa, ate ng'akutaddewo obeewo ne by'otuukiriza omulimu gwe gutambule. Era akutaddewo obeeko ne by'otuukiriza wabeewo ebituukibwako eby'amaanyi abantu bamutegeere ng'akozesa ekigendererwa ekyakuteekesaawo. Kyemba njagala okutegeeza nti buli muntu gw'olaba alina ekigendererwa kye ekyamutondesa. Oba nga ali mu ggeto, oba nga ali mu buyinza, oba nga akola kintu kyonna. Era bano bannaffe abasoma ebyenfuna bagamba weezuule. Buli muntu ng'ovudde ku Samusoni tudde ku bulamu bwo, oliwo lwa kigendererwa mu nsi. Ne bwe nandyogedde ekigambo kyokka nti oliwo lwa kigendererwa kimala. Isaaya 43 ayongera n'agamba nti olunya olusooka ti naye kaakano bw'atyo bw'ayogera Mukama eyakununula gwe Yakobo era eyakubumba gwe Isirayiri nti totya, kubanga nakununula, nakuyita erinnya lyo oli wange.
bw'onooyitanga mu mazzi n'abeeranga naawe ne mu migga tegiri kusaanyaawo. Bw'onootambulanga okuyita mu muliro toosirirenga, so n'omuliro tegulyakira ku ggwe. Kubanga nze Mukama ndi Mukama Katonda wo omutukuvu wa Isirayiri, omulokozi wo. Nawayo Misiri okuba ekinuno kyo, Kusi ne Seba ku lulwo. Wuli olwokuna kubanga wali wa muwendo mungi mu maaso gange era wa kitiibwa, nange nakwagala. Katukomaawo. Muli ba muwendo, muli ba kitiibwa, ate Mukama yatwagala dda. Oluusi twemulugunya, oluusi twogera byonna biri, naye Mukama yatwagala. Ate Mukama atumanyi, ate Mukama atufaako, ate Mukama atulumirwa, ate Mukama eri mu Zabbuli gye twogera ku 13:17 agamba nti n'ebitundu byaffe nga tebinnabawo n'ekimu, ekyo Mukama ng'akimanyi. N'olwekyo tube bagumu, n'olwekyo tube nga tulina essanyu mu mitima, n'olwekyo tuleme kweraliikirira, n'olwekyo Mukama atumanyi, n'olwekyo Mukama atufaako. Kale n'olwekyo awuliriza era alaba ebintu bino. Njagala okukutegeeza nti toliiwo bubeezi, toliiwo kulya mmere, toliiwo kwemulugunya, toliiwo kukola kiti. Omukulu ayina ensonga, agambye nti buli muntu, ebyo tubijje ku Samusoni tuloze ku bulamu bwaffe, tubijje ku Samusoni tuloze ku bitunyiga, tubijje ku Samusoni tuloze ku byatulema, tubijje ku Samusoni tubijje ku biteeke ku batujerega, kubanga waliwo omunene ali mu migongo gyaffe, kuba waliwo omunene atufaako, ate Mukama ajja kugusa ekyatuteesa ku nsi. Tugenda mu Isaaya essula 9, Isaaya 9 olunyiriri 14. Naye Isaaya nayogera nti Mukama andese era Mukama neerabidde. Omukazi ayinza okwerabira omwana we ayonka, obutasaasira mwana wandaye. Weewaawo abo bayinza okwerabira naye si kwerabire nga ggwe. Ekyo Mukama yakyogedde. Tulowooza nti Mukama yatwerabira, tulowooza nti Mukama atulese, tulowooza nti Mukama tatuliiko, tulowooza nti ebintu byagaana. Wabula Mukama tatwerabidde. Mukama atumanyi. Mukama alina puroguramu z'ajja okuggusa okuyita mu ffe. Mukama atufaako. Mukama atwagala. Era neebaza enteekateeka eno Mukama gye yataddewo, tubeeko ne kye tuyiga, tubeeko n'okufumiitiriza ku bigambo bino, tubeeko n'okumanya nti waliwo eyatuteeka mu nsi era atwagala. Obudde bwe munaamufunye obudde obumala, mujja kudda muyite mu byandiikibwa bino mpola mpola. Eno mu Isaaya essula 14 bw'onoobogeze ku 16 agamba nti nkuyoze ku bibatu byange nga bw'olaba enjole eziri mu kibatu kyo, bwe tuwe tuli mu maaso ga Mukama. Mukama atumanyi, naye Sayuni nayogera nti Mukama neerabidde, Mukama ndese. Mukama tatulese, Mukama tatwerabidde, Mukama tuleme kumwemulugunyiza, ate Mukama atufaako era Mukama atwagala. Lwaki? Kubanga yatutonda olw'ensonga, kubanga yatuteekawo olw'ekigendererwa, kubanga amanyi ensonga zaffe, kubanga ebituluma abitegeera, n'ebyatulema abimanyi, ne weaknesses zaffe azimanyi, kubanga mu kutondebwa kwaffe ebitundu biri yabikola ng'abitegeera bulungi. Nsuubira nti obudde bwebwo, naye kyensaba kiri kimu, titwongere okumwenywerezaako, twongere okumwagala, twongere okumwesiga, twongere okutambula naye. Lwaki? Kubanga tuliwo olw'ekigendererwa era ateeseteese nga mmaliriza okutuyingiza mu kuwummula okw'emyaka 1000 nga tuli mu ggulu, twekulisa ensi eno, tujaguze ate tumwebaze. Mukama abe omukisa olwa byonna bye tuyize. Dakiika zino zibadde ntono, ate era tujja kwongera mu maaso eyo okuyiga Mukama bw'aliba nga akkiriza. Mukama abeere naffe, ate Mukama abeere nammwe. Kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amina nnyo. Waawo. Toyanzeege mukadde Bbowa olw'ebigambo ebirungi ebituwadde. Nsuubira nti mu kiseera kino katuulize ne baffe ennamba 12 tulyoke tusabe tube nga tuggalawo ekyokuyiga kino.